akoze bino byonna byonna tuongere okumusinza kintu kikutte faya nga bwe mukiraba olunaku olwetegekedde otya kkulu olunaku ndwetegekedde nzize okubeererawo mwannyinaze Rema atokose ettooka ebintu bitambule bulungi wanje ekyo kireka wa Kenzo Kenzo era namuweereza ddobako obumukubagiza okumulaga nti wadde nzize ku mukolo naye tekitegeeza nti ndi team Rema ndi wamu naye okitegeera naye mukino kyombadde nno kikola kuba kyalumu tulina okusanyukirako munna omanyi luno olunaku lusomoza abayimbi abasajja nnyo nga bw'okiwulira kiba kiraga nti mmwe abayimbi abasajja temusobola kumaintaininga maka gammwe bufumbo bwammwe bakyala bammwe soko tangaze ku nsonga ekyo tekisomoza abasajja kubanga nafuya nga njogera ku bayimbi abasajja tekisomoza actually tekisomoza abasajja olw'ensonga abasajja abasinga abayimbi ng'ogyeko ffe abatono abasajja abasinga abayimbi bafumbo kitegeera kati abayimbi abakyala basinga ate okuba nti no tebali settled mu bufumbo bwabwe n'olwekyo Rema twetaaga okumusabira ennyo ku nsonga eyo naye kulwisa amasasi nga mangi amasasi gata amasasi gata owaayo ofumbirwa ddi okuwasa asawa yonna wakunye bebi omuntu mulina ate naawe bwobanga obadde vigilant oteekwa kuba omumanyi oli gwe bakubira kakayondo omumanyi omuntu wa yoyo yanyini Gogolowozo bago bankubira kakayondo ba muntu yenna naye che manyo omumanyi omuntu oyo Zani Brown oba ebyo tunabinyumya ko lalanga sibya mukolo guno naye sa ebya Zani Brown we binaba bitu sera nja kubabulira oja tubulira nja kubagamba nga bola basebunya ne Rema babaterese echa machabwe nafe tujja kuba tuliawo mbayite mbagambe nti Zani Brown ngenda kuchala wabo bana ye kurisi kamkaya kayimba mudobozi lyali edunzi nga kaina message egende wa Rema Okay. Sibinene ebito mukwano sibinene muno ofubanga kokumutegera ebito mukwano sibinene Tushali kuyugana lifestyle omukulu gwe mulaba kyono ye mukulu Chris Evans yo mukwabo abali ku mukulu guno kwaniza sebo tata kale tata ogambo cha sebo njendi sebo gwe bali kunyumira mukulu guno amina biri bulunje biri bulunje omcha watu njagala funa experience katono nyo sebo yali wa twasemba kumanya sebo lide konti walo manya ensonga za Rema na makula izo yes this time around bubaka chibo inzo muweleza yes bubaka lwaero bwenyinzo muweleza bubade close nyo jali kunywerera ku Hamza kubanga ebiseera ebisinga omukyala tisinga abadde nga bola bantu alemeddwa wa Kenzo singa n'alemwa ne wa Hamza abantu bajja mujajinga nnyo nga bomanyi audience so mukubiriza nti embeera yonna bwejja agume kubanga omukyala yaso omwami yaso oluba n'abakazi abangi naye ate omukyala kasaba suka ababiri kiba kyesusse n'olwekyo musabira Katonda bitambule bulungi ate ebizibu tebijja kulema kubulayo naye bwabisanga agume bugumi kubanga embeera yonna eri buli wamu buzeyo kano kamaka munga gwe yali close to Rema oloza kiki ekyo kyasoka okuja Rema mu mbeera okutuuka ku Kenzo yanze ndowooza sisobola kumanya nnyo byali munda ate n'ebyali munda ebimu byennamanya mbasaagala nnyo byogerako naye ebyensobola okubuulirako wano nti nga bwe twayimba oluyimba olwo olinda ndowooza Kenzo bwa yali atambula nnyo ndowooza nga tewali nnyo budde yes naye ekyo kibeera eky'okuyiga eri abasajja abalala nti abakyala beetaaga obudde n'okubategeera ate n'abakyala mutegeera abasajja okitegeera kuba Kenzo naye yali alwanirira ki kulaba nti famire eba y'amaanyi famire ya musuuza kale sebo oyabadde Chris Evans y'omu ku bagenyi ab'enjawulo abayite ku mukolo guno ogwa Rema n'amakula ne Dr. Hamza Sebunya tukyagenda maaso n'okubanga tukuweerezaako ebitundu byosobola okuba ng'ofuna mu mbeera eno yennyini kadongera okubanga tunoonya abalala abaliwo tulaba ate ekikola ekiddako tukyali ku Ugandan Lifestyle amanya nze waso Emmanuel emmotoka zongera maaso genda nga zisomba abazze emmotoka z'abalambuzi bapangisiza okubanga zireeta abagenyi bapakinga samwe ya very fairly waguru then ne babanga baleeta paka wano emmotoka gyonna ogireka